ekituluma nti batwogeza ebintu mu kamera ne batukyaya abaali tuyambye ate nabo bennyini tebatuyambye buli we tuca ntwagala okudda ewa Kyagulanyi okumwebaza kiki yatukolera mu kkomera tebaagalaga bagenda kubatta bagenda bakola bati mwabalyamu olukwe omuntu omukulu n'ogera ku makya Unako okogera benda ku social media byoyogera nti ate simayi kino nti ate simayi bino bikiwe ne witi simayi bakuwa sente simayi biki mbadde nkusaba ekintu kimu eno message egenda muganda Minuruddin Sanya buli kyokola kyonna wakikola otegeera tebakuforcinga naliko amajini agaali gansumbuwa nentwalibwa nensomererwa amajini ne ganvaako full figure eyatwaniriza okutujja mu kkomera full figure mulalu nerinnya full muliwulira era nze bino mbagamba nti mbadde njogera bino sibadde mu ntegera yange entuufu nti mbadde mpangala n'abantu abalalu negaana ebikola bya full figure era ndabula ekiwala ekyo kifull figure simanyi oba ekyo ekiwala kyagala kunzaalamu mwana simanyi lwaki ekinneesonyiwa kyasobola ofunisa omukazi obutola asobola okuyima wera ne bakakukulu mwegombeko kyo yali mu ppamba mwegombeko kifiringi nzijja bwo yawunye bwati nsta feeling nzijewa kati njagala yogere mangu mission gyebamuwadde nga sina gyogera kuba nze nabatwala ekibugu ewa boss kyebamutumye munuku akimanyi kyabaakola nzandepe anonyera wenda wayingirire watu kize kyebamutumye nzanveeko otherwise nja byogera ekyokubiri manyi mbuwefuufiga yagala kunzala munze nsobola okuzala mwoyo oyo osobola muwadde ausigalo abana bali mu ppampa abana balwadde ennyuma etonnya osobola muwa omwana we oba muwala oba awusigala osobola mwagaleko ki tukoye okutta kaalya gaffe n'amannya gaffe nze siri mugoberezi w'NRM ndi musajja munnanuupu era njagala kufiirira nsi yange tinamumitingira wa eno bayibo ya Katonda njagala ekkomera liveeyo njagala nkuwe ba osi bonna this is a Bible nze sikola kitabo kya Katonda nga nimba nze ndi bona be tewali nsomola kino njagala abe yagambye nti nakola naye naganwe nagendako mukoba nejogera nekino kigambo nagenda ku kootu mati newala amakomera nga manyumba ebinaavaamu ate tewali kyesibakoledde buli ofiisi ennene nyibataddemu ati ayogere mission gye bamutumye nga sinagyogera era ndabula abannuku okumwesembereza Museveni tolifuuka omu ku bo abakozesa munange noyogera byoyogera naye ne bakuwa bifi bya nkoko n'olya olumane bakusuula ebbali Eric Mwesigwa mwamulaba Sanya kituufu yavudde n'ayogera mwebaza obumalivu bweyolesezza era ne munnenyaamu nti yabweyolesezza nga bali tebakyakwata masimu be bamusuubiza nga tebabimuwadde ate munnanga awo ffe twasukkawo kubanga akasente tebaakamuwa ng'akomyewo olw'eyo embeera tusobola okumwaniriza kubanga struggle tekitegeeza nti agenda kubeera wa Bobi Wine ewaka agenda kubeera ku kitebe kya Nuupu newaka ewuwe asobola okubeera mu struggle n'alwana okukyusa ensi ye kubanga bwadda alina okubeera ng'alina waakomezebwa kubanga Museveni ebyo byonna abikola ate omuntu bwabanga yasooka nakkiriza n'avuma pulezidenti waffe nga bwe yamuvuma Bobby tavumibwa era nze omuntu avumye Bobby obeera finito n'ebigambo bye yayogera banne bwe baali ku misango baayogera bye yayogera ye lwaki yayagala okwetema amaganzi mu basajja abo ng'ayogera ebigambo ebyo kyensaba president Sanya mpulira yagambye sitaani talokoka ddala sitaani Asanya abeereyo gyali azawagire NUP tewali agenda mugala kubeera memba wa kibiina alwane nakyemalira
ne meeting zino ez'ekyama ku byemmanyi ne ku byeyayogedde ne neeyisa gy'abadde yeeyisaamu kubanga tasobola tugamba nti full figure badde bamusibiraawo ng'agenda ku bu YouTube agenda ku bu TV agenda ku bu radio n'avuma kiriza obagaana ne bwobanga oyagala kukola kikufuna kyoyisaawo byavumye president binene byavumye family ya president binene okusonyiwa tunamalanga gasonyiwa busonyi nti munnange abyogedde abalabisiza sente yazirya ezannakyemalira sente y'ekibi n'agirya era abadde abakolera era omanyi kyo bamuwadde assignment ajja abakolere muganda nge Ssanja Muhyiddin webale kudda lwanira mu makaago ne ku kyalo kyo nze sirowooza nti naakusisinkana nga wavuma omukulembeze wange nkuggyeko hadithi era ne TV gye wasoose okukozesa NBS nawe waliwo question marks naye Katonda ebbanga lyonna ayolesa amazima buli obutambi bubiri waliwo akatambi kakayanja n'akatambi kakakande olwaleero ensonga eno mbadde nzija njogerako naye olwaleero njagala njogereko egende esaasaane nze Ssanja Muhyiddin Kakooza ndi musajja musiraamu naye bwakyako olunaku nembuzaabuzibwa naliko amajinni agaali gansumbuwa nentwalibwa nensomererwa amajinni ne ganvaako era ne wemba nfudde nziikibwanga mu ddiini ya busiraamu obutambi obwo bwakola mu 2019 naye navaayo Allah mu Qur'an yagamba nti bannange wa'alamu bantu bange mumanye anna Allaha tubu rahim anna Allaha tawwabu rahim nze Allah nsonyiwa ekikolwa ekyo kyakolwa naye nakivaako era nensigala nga ndi musajja musiraamu nenkola tawba nentereera ku siraatal mustaqima. Naam. Essaawa eno obulamu bwange tebuli safe. Asobola okunfulumya eggwanga mwaniriza. Kubanga wentuuse ndaba nga obulamu bugenda kusaanawo. Olivia Lutaaya mwebaza kubanga yatusinga. Kubanga nze ebintu bye nnali nkoze emyaka gyonna gavumenti yayagala mbyononere mu sekendi. Oba oli awo singa ndi wala. Naye ku nkomerero gavumenti yayagala ebintu bye nnali nkoze legase yange okuyimirira okunywerera ku kituufu yayagala mbikyuse ku nkomerero era ne bankozesa buli kimu nayagala nkibakolere olw'okubeera nti ennaku yali etuluma nayagala nkole ekyo mbasanyuse olw'okubeera nti twali tukooyeeyo twali tutuuse mu mbeera enyigirizibwa nga tulaba kutaasa bulamu netusalawo tukole ekyo. Bino byonna ebyokwoki ebipira wali mu Butego? Ebintu ebisinga mbagambye mmwe bannamawulire nti tubadde tuseetingibwa naddala nze babadde bampaledinga ne bangulira obugoyegoye nti jangu oyogere bwoti nga nebyenjogerera ebimu bibadde bikolebwamu bingi ensobi. Abantu balabanga nabalyamu olukwe mpulira nga sirina ngeri gye mpangaala sirina gwe nnyinza kunnyonnyola kyempitamu wabula nga mbasaba Bannayuganda mwenna asobola okubeera nga mbudaabudibwe kubanga abasajja bennyini balamu yennyini yatusuubiza buli kimu tuveeyo twogerere Kyagulanyi amafuukuule. Ekyokubiri nze Ssanja Muhyiddin sibbanga ku bululu nze akalulu kaatuuka ndi mu kkomera sibbanga ku bululu wabula ebyo byonna byali biseetinga. Ekyokubiri omuntu fe we twamala okuyimbulwa mu kkomera baleeta emmoloka drone netujjawo netwala emakindye nga balamu ne full figure be babirimu ne batusasulira we tusula tubale tusula awantu nga batusasulira emitwalo 12 nga batugulira buli kimu awo ku hoteli ya Jaluna we tubadde tusula buli kimu kyonna nga bakikola n'ekigendo ekyokututeeka mu ntiisa tuleme kudda ekituluma nti batwogeza ebintu mu kamera ne batukyaya abaali tuyambye ate nabo bennyini tebatuyambye buli we tukya twagala okudda ewa Kyagulanyi okumwebaza kiki yatukolera mu kkomera tebaagalaga bagenda kubatta bagenda bakola bati mwabalyamu olukwe. Kaakati olwaleero full figure eyatwaniriza okutujja mu kkomera full figure mulalu n'erinnya full muliwulira era nze bino mbibagamba nti mbadde njogera bino sibadde mu ntegera yange entuufu nti mbadde mpangala n'abantu abalalu neegaana ebikolwa bya full figure
era ndabula ekiwala ekyo kifull figure simanyi oba ekyo ekiwala kyagala kunzaalamu mwana simanyi lwaki ekinneesonyiwa nze siri mugoberezi w'NRM ndi musajja munnanuupu era njagala kufiirira nsi yange ekyo nkimanyi mujja kunkuba amasasi naye ekijja kijje nsazeewo nga ndaba nti mubutuufu sirina ngeri gye ngenda kusisinkana Allah okulaba nga ntambuza obulimba ekyokubiri baavayo ne banjogeza ebintu by'ebisiyaga ku Kyagulanyi ebintu ebyo mbisazaamu Kyagulanyi mukyala w'amanyiddwa wabula gavumenti evaayo n'ekwata ebisiyaga n'ebiteeka ku Kyagulanyi n'ekigendererwa ekyokwagala omwonoona Sipiika Anita Amongo omukazi oyo bayinza okuba akozesa ne bakazi banne talina waatuuka n'atayogera ku bisiyaga ng'abizza ku Kyagulanyi gwe atali musezi olaba otya omusezi buli waatuuka awuza bisiyaga bitegeya kukkiriza ba bisiyaga Sipiika wa Parliament Anita Amongo ne Yerusa gye Yerusa ateeka okuba nga alabika akozesa bakazi banne gwalika kate ebisiyaga ebitamuva mu kamwa bw'abavayo ne babikookera ku Kyagulanyi so baasalawo bamparedinge njogere ebintu ebyo mbizze ku Kyagulanyi n'ekigendererwa ekyokwagala omujjako abantu bamulabe bamubijjise nze sibbanga ku bululu bino mbyogedde ndi mu mayindi zange 5 nti olwaliro wenziruse ku basajja abo ababadde bamparedinga nga babadde tebaagala nveeyo nga buli wengezaako okwemulula bambuuza olazeewa buli wengezaako okwemulula bambuuza olazeewa noonyeza Kyagulanyi bukyava mu kkobera abadde ambuzi wabula nsaba mukwano gwange Kyagulanyi emyaka gyonna gye mmaze mu kkomera teriyo kisinga kunnuma abantu abaali nnyambye tebanyambye abantu Kyagulanyi ebbanga lyonna mu kkomera tubadde naawe tukwebaza okutulabirira tukwebaza buli kyotaddemu naye abantu gavumenti teyagala twogere birungi by'otukoledde enta yaffe mwagiraba twaweerezebwa ababaka ba Parliament kumpi 20 batweyimirire Kyagulanyi kooti y'amagye bwe yamala okutusaba abatweyimirira yagamba nti baleete abantu baffe Kyagulanyi yakozesa abantu baffe n'agenda ne ku kyalo gye tuzaalwa n'ajjayo maama wo n'amuleeta mu kooti bwe yatuuka ku ruulingi n'egamba nti abantu abo ababeeyimiridde nti tebasaanidde ne bagamba tukoze tutya ne baleeta ababaka ba Nuupu kumpi 20 ne batweyimirira twalina essuubi ery'amaanyi ne tugamba nti oba oli awo engeri ng'ababaka bwe batweyimiridde kiyinzika okuba nga tugenda kufuluma ekkomera enkola zonna ez'okuweebwa beyiro twazikozesa kooti bwe yatuuka ku ruulingi y'okuwa beyiro n'egamba nti ababaka bano tebali substantial tebasaanidde kakati ne twebuuza nti omubaka wa Parliament waba tasaanidde kweyimirira muntu ani gwe twalireese Government kumbe yalina akabadi keyagala tuyitemu batute olwaleero negaana ebikola bya gavumenti nze siri muwagizi wa PLU siri muwagizi wa NRM olwaleero I declare I Muhaidini Kakoza Sanya I declare what Museveni nangirira olutalo ku Museveni ne mutabani we baleme kulowooza nti Uganda balina gye baagigula bwe kibanga ku mulundi guno nkunga abana Uganda binziko okubanga bye bigambo byange ebisembyeyo okusinziira ku basajja essimu ze bankubidde nga baŋŋamba nti ekiseera neeteeketeeke bantwale gye natereka emmundu naani yazituwa nawuwa twali bameka nze gye sirina sitendekangako wadde mucaka nze nakwatibwa lwakuwagira Kyagulanyi era ebbanga lyonna mbadde neekalakaasa mu kkooti nga nzitula eddoboozi lyange nti tulangibwa bwemage bannayuganda mwenna amanya n'eddoboozi nze Eric Mwesigwa mbadde nsirise nnyo akabanga kanene naye kansooke mbakulisa omwaka omukadde mwebale kulika mwaka mukadde naye mbagaliza omwaka omupya omulungi ekindeese olwaleero nvuddeyo ku nsonga za muganda wange Nuruddin Sanya jezinzigeyo mbadde ne mukama olinga nasirika nga njeyo mpole naye olw'obulumi obungi n'ennyike gye tuyitamu abantu bangi abasiraamu abali eyo kati nga Nuruddin Sanya like kyekama ebyo bana okumwengeze bwenjo kukyogera bwenjo kwalusa kubanga omuntu ategera olina abaana 12 gwe Nuruddin Sanya olina abaana 14 omuntu omukulu n'ogera ku makya Unako kogera benda ku social media byoyogera nti ate simayi kino nti ate simayi bino bikiwe ine oti simayi bakuwa sente simayi biki mbadde nkusaba ekintu kimu eno message egenda muganda Nuruddin Sanya
buli kyokola kyonna wakikola otegeera tebakuforcinga. Olaba Olivia Lutaya omukazi yasobola okusinga obwongo ayikyo yali yawaggulu. Kati kuŋŋamba otya nti no bannange mu nsonyi wesimayi biki era kano ka video bane kakoledde bagezi mwekka abali eyo n'odinsa ntababuzaabuza tabalimba n'odinsa nyankumanyi bulungi kutegeera wabanga buli kiwakola akikola ng'omanyi nti osazeewo oddewa musajja musabba n'osala guno omulembe gutumulembe Mwagulanyi abantu babuufu si ebiri ebyedda biri. Soba mukubuzaabuza aba social media nti ate bannaye simanyi mu nsonyiwe ani akusonyiwa eyakutuma mugende muddese bimwateesa bye walimu. Gwekera ku makya kola byokola dda ku mulamwa naye byogamba musimanyi abantu mu nsonyiwe bakutuma tugenda ogambe boti ne boti. Oba asalawo kiwakola kyonna akikola ng'otegeera bulungi nnyo ng'oli mu senserizo. Soba mukubuzaabuza eggwanga Uganda va mukubuzaabuza abantu abali eyo. Ako ffe tupoye Muganda nitusirise twakakkana tukimanyi twakakkana okitegeera. Tumanye ekituufu naye twakakkana so n'odinisanya kusaba ekintu kimu kakkanya ku pressure obusungu bungi kakkanya ku pressure.